Atenderezwa gulumiswe oyitaffe Tonda ne mama Namugereka abango bwangwa mu buwangire bwabo ndi kitangala mbasindika ekitangala ndi kwagala mbasindikira okwagala ndi bumu mbasindikira obumu ndi ddembe mbasindikira eddembe mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe bwakasigwa kuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mbiti byammwe ebyenjawulo twebaza kitaffe Tonda ne mama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mbiti byammwe ebyenjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwako ensi yaffe ey'omonda wepo ne abweru Katonda atudde monda munzalamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwobwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu nga tulina kubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri mukama waffe Ssaalongo Mukasa amanyikiddwa nga St. Germain mu Lunyanyembe nsaba tukole ekikoowe ekyabulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ate era ekizikiza mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza kwata ku mutima gwo owuliriza enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okoleera ggulu nedda ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gafuula ow'eddembe otegere nti oli mwana wa Katonda omulamu era nga yeggwe ekkubo yeggwe mazima era yeggwe bulamu weewaawo ebbaluwa egenda bweti tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe abaagalwa ndi Ssaalongo Mukasa omukuumi w'omuliro ogwakakobe ow'amazzi oba gwe muyita violent flame mu Lunyanyembe abaagalwa ndi wano mukadde kano okubeera nga mbajjukiza amaanyi gammwe abaagalwa muyina amaanyi mangi mu nda yammwe era nga ngenda kubeera nga mbajjukiza ku gamu ku maanyi ago ge muyina mu nda yammwe akadde konna abaagalwa muyina amaanyi amasukkulumu ago agatudde nga mukozesa ssenga w'omutima gwammwe abaagalwa muyina okubeera nga musalawo nga mukozesa amaanyi ag'okusalawo eddembe ery'okwesayirawo kino kibayambe okusobola okubeera nga musembula mu lugendo lwammwe oba obutasembula kubanga yemmwe muyina ekisumuzo ky'olugendo lwammwe ekyokwesayirawo abaagalwa obusobozi bwammwe obw'okubeera nga musalawo busika bwammwe obwababwebwa era si maanyi nedda busika bwammwe obwabawangibwamu okuviira ddala mu lubereberye abaagalwa muyina amaanyi ag'okwagala okutaliiko bukwakkulizo omwagalwa osobola okulondako okubeera kwagala n'ekitangaala mu buli mbeera nga ne wobeera weŋŋanza omuntu yenna osobola okusalawo okubeera n'okwagala okutaliiko bukwakkulizo omwagalwa olina amaanyi okulondawo wa gy'oteeka essira ku bulamu bwo obuddako oba mu biro ebiddako olina amaanyi okulondako kiki ky'olowooza kati ne ky'ogenda okubeera ng'ozzaako okulowooza olina amaanyi ag'okussa ekikkoowe eky'obulamu omwagalwa olina amaanyi ag'okusirikako mu nkola eya meditation ey'obusirifu olina amaanyi ag'okugattaganya wamu n'empulira eyo eri bumu wamu n'amayengo aga waggulu olina amaanyi okulondako kiki ky'oyagala okubeera ng'owuliriza olina amaanyi okubeera nga oyingira mu buzibu abo n'ozuula empulira eyo etuddemu obulamu olina amaanyi okubeera nga ossa ekitangaala olina amaanyi okubeera ng'otambulira mukadde akaakakati olina amaanyi okubeera nga otambulira ku nnamuziga y'omutima gwo omwagalwa olina amaanyi okubeera ng'ovaamu amayengo ago g'oba osazeewo okubeera ng'ovaamu olina amaanyi okubeera nga otuuka eri buli kinnoomu n'osobola okubeera ng'omuyamba
babeera nga bakkirizwa obuyambi bwo oyina amaanyi okubeera nga weggulirawo okufuna okugattaganyizibwa wamu n'ebitonde ebitudde mu butalabika. Okitegera? Oyina amaanyi ago omwagalwa, oyina amaanyi okubeera nga ofuna ekibuguumiikirize oba okuwanulirwa obufundikwa obw'enjawulo okuva eri enjuba yammwe. Oyina amaanyi okubeera nga ogattaganya wamu n'omutima ogw'amaama nattimba. Oyina amaanyi okubeera kalondoozi era omulabi w'obulamu bwo n'obeera ng'oyiga. Oyina amaanyi ag'okubeera ng'osiima ebyo byonna ebigenda mu maaso mu bulamu bwo. Oyina amaanyi okubeera nga owummula kasita kibeera kyetaagisa. Zibiriza amaaso go, sa ekikkoowe, manya nti oyagalwa. Omwagalwa ozuukuse era okuzuukuka kwe kuzuukuka eri amazima go nti oli kitonde ekikolebwa ensibuko y'obutonzi ekyo ekitudde mu nnyama oba mu mubiri gwe nabawa nze nga Mukasa oba gwe nakakasa nga nze Mukasa. Oyina amaanyi okusobola okubeera ng'owanirira endaba yonna akadde konna. Oyina amaanyi okukola ebikolwa n'amaanyi ag'okwogera ebigambo. Oyina amaanyi okulondawo kiki ky'olina okubeera ng'oyogera n'obutayogera. Oyina amaanyi okubeera ng'okozesa ssenga w'omutima gwo ku kyonna kye weetaaga. Kitegeera omwagalwa? Oyina eddembe okubeera ng'ogoberera empulira yo nakyo maanyi go. Oyina amaanyi okubeera ng'obeera bumu wamu n'okuluŋŋamizibwako okw'abajjajjaabo abatudde mu kitangaala saabatudde mu kizikiza. Oyina amaanyi okubeera ng'ogoberera obulongo bwo gwe muyita higher self mu Lunyaanyimbe. Oyina amaanyi okubeera ng'ogoberera omwoyo omutukuvu. Oyina amaanyi okubeera ng'obeera bumu wamu n'ensibuko y'obutonzi bwonna gwe muyita lubaale mwe ng'Abaganda. Byonna bitudde mu nda yammwe era nga buli kiseera bibaaniriza bisobole okubeera nga mudda mu maanyi gammwe, musobole okubeera nga mugawanga mu bulamu bwammwe. Mukitegera baagalwa? Mu ngeri eno teweetaaga kubeera ng'obeera n'okutya kwonna ku maanyi ago g'olina. Naye ky'olina okubeera nga okola kwe kulondako maanyi ki g'okozesa ku lugendo lwo mu bulamu bwo bwonna bw'oba otambuliramu, kubanga amaanyi gonna ge weetaaga gali mu ndaayo. Oli kitonde eky'amaanyi era nga nja kuyongera okubeera nga mbajjukiza kino. Nja kuyongera okubeera nga mbasongera eri amaanyi gammwe musobole okubeera nga mugakozesa nga ebitonde eby'okwagala n'ekitangaala ekyo ekibakola nga emyoyo. Ndi Ssaalongo Mukasa, omukuumi w'omuliro ogw'akakobe ow'amazzi. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akume.